Balamusiza nnyo bannayuganda mwenna bawangalira mu Abu Dhabi. Amanya Ismail Sebugwaawo, chairman Abu Dhabi. Njagala okubategeeza nti waliwo program gye batuleetedde, program y'okuregisteringa abatalina Endaga Muntu. Program eno abannira bategeezezza nti bagenda kujja wano mu UAE ng'ennaku z'omwezi 3 n'ennaku z'omwezi 4 omwezi guno ogwa June ogutandika bagenda kubeera Dubai ku consulate ya Uganda e Dubai. Tutubakubiriza mwenna mujje. Ng'ennaku z'omwezi 5 bali mu Abu Dhabi ku embassy, Uganda embassy Abu Dhabi, lujja kuba lwa Sunday 5 mwezi ogwa June. Mujje buli muntu yenna atalina Endaga Muntu, omukisa guno guzze, mujje mwewandiise. Abakulu bajja wano mubeere nga mufuna Endaga Muntu. Ebyetaagisa olina okujja ne original passport yo, olina okujja ne copy, photocopy ya Endaga Muntu ya maamawo oba taatawo. Wabanga baafa nga teziriiwo, jangu ne photocopy y'Endaga Muntu eya close relative, ayinza okuba uncle wo oba auntie wo oba any close relative. Nenga ekyandisinze bagala photocopy ya taatawo oba maamawo. Ekyokusatu bw'obanga olina birth certificate nayo jangu nayo. Zezo requirements 3: original passport, photocopy ya Endaga Muntu eyomu oba national ID eyomu ku bakadde bo, then ne birth certificate. Ne birth certificate teri mandatory, batogiina era jangu bajja kubeera nga bakolako. Kwabo abafuna Endaga Muntu ne zibabulako, nabo chance weeri eyokuba nti bagenda baregisteringa, naye ebyammwe byawukanamuko. Oyina okubeera nga osooka kujjuza form gye bayita form 11. Ogenda ku NIRA website ya NIRA, National Identity and Registration Authority ya Uganda. Eyo organization ekola national IDs. Genda ku website eyo, jjuza form 11. Bw'omala kugijjuza, genda sasula sente mu Uganda Revenue Authority accounts za Uganda Revenue Authority bwe zimanyikiddwa, banks ez'enjawulo. Ofune receipt eyo olyoke ojje kwembase ku Sunday bawangalya mu Abu Dhabi bakuregistering. Abawangalya Dubai, Sharjah, Ajman, Queen, ensonga yamwe bagenda gikwasaganyiza ku consulate ya Uganda e Dubai eri Jumeirah. Mwebale nnyo, mwebalire ddala.